sabiti wedde olchikolwa ke CCA lwaganya kujisembalira yalo esaba mbugumbi bisatu azigamba ntete muchinyusi wadokola ke mirimo mitufu ejikasaba na Kampala. We cannot sit and pass billions and billions of money in our budgets without substantial accounting officer of this institution. Ngaba kansalo lwalero budgeti esoke imirire mpaka nga government etuwadde omuntu atusomera budgeti yeyo mu mateeka amatuufu. Bano bawagidde omulodi Erias Lukwago Timbali nti yabadde mu waddakani gusa ekyatusiza n'abakulu okuwanyisiganya ebisongovu. We wouldn't want to resort to taking a budget as before to the minister for approval when the authorities is available. If you have that letter from public service which is very, very clear, warning you, and you have this law which is you can read for yourself, and you appropriate billions and billions in such a speedy manner, like I've told you, we shall be held accountable. Chokolwa lero Erias Lukwago ategeezezza bannamawulire nti bagudde mu lukwe lwa gavumenti okukusa ensimbi ng'ezisambalirira ke CCA okuwagira ekibiina kiri mu buyinza mu kulonda okujja. Bo bakoze bajeti ya campaign kubanga 2022 mu gumu mukimanye eyo campaign baagala mukyala Kamya bayiseemu ensimbi nga baziyisa mu kitongole bazikwate baziteeke mu ki mu campaign. Situgamba sente twagala za nkula akulana situwagala sente za campaign twagaga Martin Simbisa mbombi ana mu butano tezina mbalira yitengeredde mu mbalira eno nalabula kuli abakozi mu KCCA injinia Andrew Kitaka okwa lokoze sebwa choka Kitaka na ya mwanu kudde. They are using KCCA as a conduit. You discover there is a lot of money they are putting what they call corporate governance. It's 45 billion under corporate governance. Then we ask them unpack it, tell us what is entailed in the corporate governance. No one can explain it. Well, what you tweet a first budget called circular, is the Minister of Finance. Kati first budget called circular, it's about where is a budget framework paper. Budget framework paper, what you where is a wabira wate circular, you tweet a second budget called circular. Staka government, what day? Bino byogeddwa abakulu balina okumanya nti waliwo ennongoosi ezigenda okukolebwa mu mbalirira eno. Nasaba bakulembeze obuteralikirira. Budget framework paper tugenda giwaayo mu Ministry of Finance. Naye wajja kubeerawo omukisa omulala ku second budget called circular. Olukiiko olwa authority lujja kutuula tuddemu okubyetegereza byonna. Robert Mwanje, BBS 35, Gamboze.